mukabozi kafaka sose twakomye Lioni Mwanga awedde okubatizibwa nga n'abakatuli kibamulimbye okumuyamba okumuzza ku Namulondo mu kaseera kano eyali etuuliddwako mutowe Rashid Kalema omusiraamu. Katutandikira awo olwaleero. Munnange tezaarwa ne Kabaka Rashid Kalema n'amanya nti Mwanga yali akyasaalimbira mu Buganda olwo n'attukiza buto okumuyigga. Waita akaseera katono amagye g'Abasiraamu ne galumba era Mwanga n'addukira e Nyanza. Musajja wattu abaali eyo laba bwawulira nti waaliwo Abakristaayo Abangereza 12 abaali n'emmundu ezaali zisoba mu 10 nga baali ku lugendo lwabwe bava Kenya nga badda Busoga. Mwanga yasala mangu amagezi n'abatumira omubaka n'ebbaluwa ng'erimu obubaka buno wammanga buvuunuddwa nze kennyini. Mpandiikira Abangereza abatambula nga bayita mu ttaka lya Masai nga badda Busoga. Mutya nno bannange be njagala ennyo. Nga mmaze okubalamusa nsaba muwulire ebigambo byange bino. Mu kusooka nali muntu mubi naddala eri Katonda waffe nga y'ensonga lwaki abantu bange banfuumuula mu bwakabaka bwange. Nasisinkana Abakristaayo e Busukuma ne mbatizibwa ne nneenenya era ne mbonerera. Negatta dda ku ddiini yammwe. Bannaffe abaasigala e Buganda baalwana n'aba Muhammadi kyokka ne bawangulwa era ne badduka kati bawangaalira Busagala. Bano bampandiikira ebbaluwa nti basabye Abafalansa okunziza ku Namulondo yange kyokka ne beerema. Nze nafuna wano ekizinga Nyanza okwali aba Muhammadi kyokka nabagobawo dda n'amaato gaabwe nagawamba dda wano w'embeera kati. Mbasaba mujje wano mwerabireko olwo ffe ng'Abakristaayo tubeere wamu. Mbakakasa tujja kufufuggaza singa munanneesiga ne munziza ku Namulondo yange eyampeebwa Kitange. Ndibaweera amasanga eby'omuwendo, ndibakkiriza n'okusuubulagana n'abantu bange era nkakasa mujja kweyagala mu nsi yange nga nze njifuga. Mumbeere bakitange nga temunnajja munsindikiranga obubaka nange ne mbaweereza amaato okubakima ku mwalo. Bwe muba temunneesiga musindike omu ku mmwe asooka akette kale alabe nga bye njogera ge mazima. Mukwano gwammwe Sitookisi alina obubaka bwe yaleka wano era nabwo mbubasindikidde. Yaliko wano kyokka yagenda Busukuma kuleeta buganga. Omusajja aleeta ebbaluwa eno ye Mukasa. Bw'alibatuuka alibawa ebyaffe byonna era asobola n'okubatuusa mu Acholi. Nina omusajja gwe nasooka okubatumira wabula simanyi oba yabatuuka. Omukama abakuume era abaweere. Munneesigenze mukwano gwammwe era ow'oluganda. Lioni Mwanga Kabaka wa Buganda afugira e Nyanza. Eyo nno y'ebbaluwa ya Ssekabaka Mwanga gye yawandiikira Abangereza ng'abawanjagira okumuyamba bamuzze ku Namulondo eyamuweebwa kitaawe. Tukyagendera ddala maaso n'akaboozi kano mulindirire akaboozi ak'okusatu. Ddala emboozi eno tebannonkadde.